atumatunga nebili abili mukaga tandatuka aba enare mubu batandiseda okwe ya ulamu batandiseda okulwa nirebifo batandiseda mwatu okwe fukira echizibu atechadachi omukulu oba muite vice president atwala echibina echa enare mwamukulu amanyidwa nga Al-Hajji Kigongo yavuddeyo ne yegayirira jeno Yoweri Kaguta Museveni na amugamba nti mwatu tubadde tukusaba okomeo kuntebe erie gwanga erie Uganda mubiri abiri mukaga jangu okomeo kubaloti pepa abantu mbubaku wagalele wagenda kuyira obululu era na muwana wanawo na gambo inabinji biyota naba kumaliriza doyinza kufabu vikuntebe botyo ekintu kino ate mwatu chaya udemo aba enaremu olumatu nebetu wala emisinde aba mubavude yombo kambo obwe chitalo nebagamba nti jeno muleke au mule tipuapula muleka au mule tuina mutabaniwe amanyidwa nga Muhoozi yagenda okutula ku ntebe yo era nebavayo nabo nebegayirira tipuapula nebamugamba Muhoozi muwummuze emirimu gyakola esaawa zino asobole okubanga ate yeteekera teekera okubeera ku baloti pepa mu mbeera ya 2026 newebunya nogamba kale abantu nga bano batandise dda n'okulwanira ebifo omukulu Tamale Mirundi ye yavuddeyo n'agamba nti njja kukola buli ekisobola Muhoozi okufuuka pulezidenti kubanga yansuubiza okubeera vice president w'eggwanga erya Uganda oba ajja kumpa obwa minisita mu gavumenti ye ng'ate ye jeno Tibuhabura yankasuka ebbali era kati ndya nambwa sisobola kubanga ate mukkiririzaamu okubanga akomawo mu 2026 abo ba Kigongo okuva ine batandika okuwaniriza Museveni mbu bamulete akomewo mu 2026 ate kikolwa tekiri y'olw'ensonga nti bano bagezaako kukuma bya bugagga byabwe na bifo byabwe mu gavumenti eno we babba ssente z'omuwi w'omusimbi ndowooza owulira ebisongovu ebyavudde mu NRM nga bonna beekuba emisumaali beekuba ebiso naye nga bino byonna babyogera tebamanyi nti waliyo omuntu wa wansi agenda ogenda ku ballot paper wali alonde omukulu Kyagulanyi gwasinga okwagala naye nga ate ne Kyagulanyi ye yabagamba nti ebintu by'obululu bino ayinza obutabiddamu kubanga akimanyi bulungi gwe kasita ogenda mu by'obululu oba tokyawangudde Tibuhabulwa era mu mbeera eyo abakulu ne batandika okusagestinga ne bagamba nti omukulu Muhoozi ne jeno Yoweri Kaguta Museveni bonna bajje besimbewo mu kamyufu tubeeko gwe tulonda omubwa ati anabeera ku ballot paper tulinze tulabe ebinava saidi eyo naye nga byonna babikole bategeere nti waliyo omuntu wa wansi eyerondera omukulembeze we likinga commentinga era subscribinga.